mukutu gwa Ugandan lifestyle amanya nze sega wa Murishidi. Kati Denesi oyisigire myaka 48 yasse mukyala we kusana abaana yabatemetemye n'abakuba n'obukumbi ku mutwe obwabatiddewo. Itaku namba eri awo wansi ojja kubeera ng'ojjanjaba omugejjo, ulcers, pressure, sukaali, amanya agali bebiwuka n'abasajja nkusaidia ekisenge atebitambula bulungi. Akati kaakati Dennis oyisigire myaka 40 egy'obukulu era nga abeereyo ku kyalo Bunyanyi mu district ey'e Bushenyi. Kati ono yagenda maso n'okubanga awasa mukyala we Asinansi Musimenta myaka 28 ono kati mugenzi bambi era bafunyemu obutakkaanya yageze maso n'okubeera nga amutema atema n'akwata n'abaana be okwabadde Andrew Akwanda naho myaka 4 Javira Akainijuka newabeera wa myaka 3 ne Davis Atwijukire myezi 2 mwana muto bano yabatemyetemye n'amala n'abakuba n'obukumbi ku mutwe obwagenze maso n'okubeera nga bubajjambula bwensi. Kati olwamalirizza ekikolwa ekyo yataddeko kakukola tondeka nyuma era waneno poliisi n'egenda maso n'okubeera ng'ekola omuyiggo okakkananga bamukwatizza sayidi zeeyo ekannungu bamukwatidde wa taata we gye yabadde agenze ndowooza okwekweka era poliisi yemuyina mu 5 yasse morova abantu banna buli omu ng'amutema atema ate n'amala naye n'ateka kukola tendeka nyuma. Abamu nono wamala okukola ekikolwa nga bwe kityo naye amala neyetta naye ono naye ate kyalaze nti obulamu naye adde abwagala shekeza neki yakoze yategedde nkikyamu kati munnange abantu balalu era abantu bakola ddala ebitategereka. Kale bwe butyo yabadde sayidi zeeye Bushenyi nga Dennis oweyisigire munnange atta famire ye yonna nze sigaba Murishidi.